amatenda amajivu ga Allah subhanahu wa ta'ala nkakasa nti yeye kasinziba mbutuufu mbiri wa byonna musaba sokusaasira ebyengera n'emirembe kuba ekitiibwa ennyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne basahaba be nkutira omwoyo gwange n'ejyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo byange mitandise ne aya Allah ng'agamba nti walanabluwannakum bishayin min alkhawfi era abamanyi bagamba nti Allah yakulembeza okutya enjala omuntu asobola okujerabira olw'okutya omuntu amala okufa taddayo okutya ate aba akyaki naddala waaba abadde mukkiriza musiiba munene okubanga owangaalira mu kutya n'okweraliikirira nga toyina mirembe kikyotya gwe weraliikirira ki wakadhalika al aghniya abagagga abalina ssente nnyingi osiŋŋaana okutya kwabwe okw'amaanyi okweraliikirira batya bwavu zawaala amwalihim batya essente okubaggwako atalina mwana okutya kwe kuli okuzaala mwana atalina nnyumba waasula apangisa okweraliikirira kwe kuli ku nnyumba okutya kw'abaatu kulembera abalongoofu okw'amaanyi kwe baalina nga mitima gyabwe kwali ludda wabbo okweraliikirira kwabwe okwasinga obunene tekwali kukugwawo kwa maali kwa butazaala kwa bukulembeze oba bifo okutya kwabwe kwonna kwatagitinganga kiki mu bino byonna ekiyinza okunnyonoonera eddiini yange mu kuwasa mulimu abakola ebikolwa naye ng'agenda okuva mu mukolo gw'embaga ng'eddiini yalese agyonoonye mu kunoonya obufumbo mu kunoonya emirimu mu kunoonya obufuzi mu kunoonya emmaali mu kuyunga eŋŋanda mufe nga muli basiraamu ebizibu byonna mubiyitemu eby'ensi eno naye twabanga ekibasuuza obusiraamu bwammwe yaakubu yagenda okufa ng'omutima gumuli wamu ng'ateredde ng'amanyi nti abaana abalese bagenda kubeera basiraamu okusinza Allah ng'osamira okusinza Allah ng'omala abalongo okusinza Allah ng'olina ebigali okusinza Allah ng'olina kasenda baguzi okusinza Allah ng'olina akatanga mu nnyumba inna shirka la dhulmun azim eddiini efa yonna omuntu wekamutanda n'akola ku shirika kyovula mumbaka sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru min kalamihi nabbi yayitirizanga mu bigambo bye ogamba ekigambo ekigamba ya muqalliba alqulub thabbit qalbi ala dinika obanga Allah akyusa kyusa emitima nyweza omutima gwange ku ddiini yeeno mbeerenga kwenfiira mpangaalireko nfiireko wayumsi mu'minan wayusbihu kafira omuntu asobola okuwungeeza nga yasadde n'esha naye obudde bugenda okukera ku makya nga yakafuwadde dda emmaali Allah tajyagala kugituusa wuwe abaana Allah tabaagala kubatuusa ebitiibwa Allah si byayagala otuuse wama amwalukum wala auladukum billati tuqaribukum indana zulfa Allah agamba abaana bammwe n'essente zammwe si bye bibaweesa ebifo ebyokumwanjiwa Allah obusiraamu bwo Allah yagala obutuuse buli kyonna ekyonoona obusiraamu beera mwegendereza nnyo ne bwoba okifunamu emigaso mingi katebaga nkyonoona obusiraamu ekyo kyewalire ddala shirku ne bid'a kugattako Allah na kuzuula mu ddiini ebyo bye binene bikyasinze okwonoona eddiini z'abantu abantu bangi bagenda okuva mu kufiirwa ng'eddiini efudde gamba ng'enkuba etonnye nga bafulumizza omufu bagenda okumuziika bangi mu baganda baano tebasobola kuzza mayiti eyo mu nnyumba abakyala ne beegema bwe ba mmotoka etwala mayiti ne bagitega amagi amazize mu kwabya ennyimbe balinamu enzikiriza ey'okunoonyaamu emikisa mbafu empewo z'ekiko bafuuwako omwana Allah gwakuwadde eddiini n'efa olw'okuzaala yate bw'ozaala omulongo la hawula wala quwata illa billah abasigaza eddiini nga bazadde abalongo abo batono akuba ekitabo mu luwarabu n'omusamize owooluganda be bamu bagamba abantu okugenda ku ntaana likai yatawassaluuna bil amwaati abafuba batuusiza edduwa zaabwe wa Allah mulimu n'abakutta emizindaali ennaku zino nga bakakasiza ddala nti abafuba basaba nga Allah agamba amwaatun ghayru ahya wama yashuruuna ayyaana yubaathuun abo bafu naawe bali tebamanyi lunaku lwe bagenda kuvaawo huzaifa yagenda n'alambula omusajja yali mukwano gwe agenda omukwata wano ku mukono agenda okuwulira nga mulimu ekigulumba n'amugamba kino ki n'amugamba kayirizi nakajje wa musajja n'akampa n'enkateeka wano naye bwe nkasibawo nzikakkanamu obulumi huzaifa n'ayingiza omukono ye kennyini n'akutulamu iriza eyo n'amugamba law mitta wa huwa alaika ma sallaitu alaika oba kufanga eno iriza ekuliko mbadde sigenda kusaalira